The Buzz UG, The Buzz UG kwetu chalinga bulijo wana wetu sinzi na netusobula kupanga tukutusako updates zona zona nga wezi tambula mu entertainment stories trending nga zona zona wana ku The Buzz UG wabula kwecho ino kola ino kumanyanti o subscribinga no nyinga kukadeka notification in case bubato naba kusubscribinga wabula katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga avudeyo na ina wakanya President Museveni eteka liagalo kuisa nga wachimaindi President Museveni bobo bado tugobera bulungi. President Museveni yavudeyo na gamba nti abantu abali ku misango gya madda tebalina okuwebwa bail, nti abantu abali ku misango gya madda tebalina kuwebwa bail, balina okusigalayo mukomera mpaka okunonyereza bwe kugwa kkooti esalayo nti omusango gumusinze oba omusango tegumusinga. Wabula abantu bangi abavudeyo ne bawakanya eteeka lino abali against President Museveni nga bagamba nti tekisoboka abantu abasinga babateekako emisango naye nga si be bagiziza nga bwekimanyi nti ne Chief Justice Owiny Dollo naye yavuddeyo n'agamba nti Constitution ekuwa right okuweebwa bail oba kkooti okuwa bail ne bwoba oli ku musango ki oba gwa madda omusango gwonna gwonna newe guba gwa maanyi omuntu aba alina okuweebwa bail. Naye ye nga President Museveni yagamba nti abantu abali ku misango gya madda balina okusigalayo mukomera mpaka kkooti bwesalawo kkooti ekole okunoonyereza. Ate okimanyi bulungi nti kkooti zaffe za wano okunoonyereza kulwawo bayinza n'okutwala emyaka ng'ebiri esatu nga tebanafuna bujulizi. Kakati kiba kitegeeza nti obwo budde bwonna oba ojja kubumala ng'oli mukomera. Wabula ye Charles Peter Mayiga katikiro wa Buganda babadde mu lukiiko olumu mu Buganda era we yasinzidde n'agamba nti kino ne constitution eri against cho kubaga manti omuntu alina right ne baba ali ku musango ki oba gwa madda gonna alina right eyo kuwebwa bail nga okunonyereza bwe kugenda mu maaso. So yagamba nti President Museveni okuvayo nagamba nti ekintu kya bail bagala okubanga bakijjawo kibate kigenda kukola kuba abantu basinga babera ne innocent babera innocent ku bintu ebimu ku misango egimu gye baba basibyeko. So yagamba nti tekijja kukola agamba nti President Museveni eteeka lyagala okuyisa terijja kukola lijja kuba linyigiriza bannayuganda. Wabula nga bwekimanyi nti olunaku lw'ejjo President Museveni yasobodde okubanga ayita ababaka ba NRM mu NRM caucus ne basobola okubanga bakanya ku nsonga eno kuba ye aba ayagala bamusupporting ku tteeka lyabayagala okuyisa naye bagenze okuva mu meeting nga beyawuddemu ebiwayi nga bamu bamusupporting nga bagamba nti kijja kukola naye abamu nga bagamba nti eteeka eryo terijja kukola kuba naye aba akimanyi nti anytime naye ayinza okuza omusango ayinza okwesanga naye nga kimulidde ngaali mu situation naye nga ayagala kuweebwa bail naye nga naye yasayininga kuteeka nti omuntu bwaba ali ku murder case talina kuweebwa bail. So embeera y'obwetu bwekyayimiridde muganda wange ye president kintu kyakiremeddeko naye ndooza abantu abasinga bonna abandi musapoti nze tebaagala kumuwa buwagizi kuba bagamba nti ekintu kyayagala okukola si kituufu n'akamu kiba kigenda kunyigiriza eddembe ly'omuntu oba eddembe ly'omunnayuganda omuntu aweebwa ebbeetu ne waguba musango ki obujulizi bwebatebunalabikako obukulumiriza nti kituufu omusango gwe yaguza era olina eddembe okuwa bail oba okusaba bail ne bakuwa bail ne banonyereza ku musango mpaka bebazula nti omusango gukulidde. Embeera bwetyo bwekyali muganda wange kyalina okukola tuvaako ku The Buzz UG gwatana ba kusubscribinga onyige ne kukadeka notification osobole kubanga omanya esonga zonna nga bwe zitambula wano ku The Buzz UG. Nawe alina comment oba nawe alina opinion yo genda mu comment section osobole kubanga okomentinga ku songa nga bobo ziwulidde wano ku The Buzz UG nga bwekimanyi nti buli omu aba alina endowooza ye ku songa nga bwe ziri. Weebale nnyo kubanga okyekumidde ku mukutu.